Tugende mu maaso. Obulangira bwankyukakyuka bugenda kubeera bubiri. Kansooke na kano. Mwenna Bannayuganda abawangalira mu ggwanga lya Canada, naddala mu bendobendo lye bayita Alberta, nina essanyu lingi obategeeza nti abakulembeze ba mu bendobendo lye bayita NUP Chapter Western Canada Alberta Edmonton babategeeza nti ejja kubeerayo okusinkana mwogere ate muwugine ku bunyama. Olunaku ekifo mujja kusinkana ku Corporation Park Edmonton ennaku z'omwezi 17 omwezi gwokutaano mwaka 2025, bitandika ssaawa 8 ez'emisana mpaka ssaawa 8 ez'ekiro. Ensonga yakusinkana nakwebuuzaako nakuwujja ku bunyama, n'endala yaku kwekwasaganya nga Bannayuganda okumanya embeera ze muyitamu, saako n'okuba nti mwogera ku nsonga ezikwatagana ku ggwanga lyammwe n'ebikolobero ebiriyo. Mwenna mubeeyitiddwa mubeereyo. Mbagambye ennaku z'omwezi 17 omwezi gwokutaano mwaka 2025, omukolo gutandika ssaawa 8 mpaka ssaawa 8 ogw'ekiro, gutandika 8 ez'emisana mpaka 8 ogw'ekiro. Mbategeeza nti abakulembeze ab'omu bendobendo lya Western Canada Alberta Edmond be babategeeza ku nsonga eyo. Tugenze kalango akokubiri. Akalango akokubiri ka baganda baffe bonna abakulembeze ba chapter ekwasaganya eggwanga lya Bungereza babategeeza nti Free All Political Prisoners National Platform Stroke People Power UK demonstration. Bakutegeeza nti on 3rd of May 2025 at 10:30 am to 16:30 p.m. UK time, they will organize a peaceful demonstration. Venue: Foreign Commonwealth Development Offices, King Charles Street, London, SW182AZ. For more information, contact the organizer on +44 75 97 73 60 95 or at their official email address, officialukpeoplepower@gmail.com. Ojja kuba obategeeza bakutegeeze okwekalakasa kuno. Mutegedde bulungi nnyo obulango olwomba mbufundikira, tugende ku nsonga eyatuleese. Obulango mba mbufundikidde, tugende ku ndo ku kintu ekyatuleese. Ngenda bo akalowoozo mbawe ekigula lugi tusimbule video nane security alert, nane security alert, then tuloka tusimbule video. Njagala mumpitire n'abantu bonna abaasi bonna ng'ofiirwako kitaawo oba nnyoko nga yalina ebintu byaleka emabega. Nkusaba mutagingira abantu, oba oli waka oba oli mu diaspora, ng'ofiirwako kitaawo oba nnyoko ng'alese ebintu, ng'era mwafuna letters of administration nga mwazifuna ze mbadde mutambulirako, mubantagingire bonna bajje bafune information ekwatagana ku bintu ebyo olwaliro ng'obudde bukyali. So ndowooza kantandike n'akalowoozo kaleero mukategere bulungi nnyo. Akalowoozo kale njagala kagendere Bannayuganda mwenna, buli omu gy'osinzira okulaba akatambi kano, njagala kakutuukeko. Munnayuganda, njala kutegeeza Uganda togirimu mu bukyamu. Uganda nsi yo, yensonga lwaki bakuyita Munnayuganda. N'Abannakenya babeera Bannakenya, ensonga lwaki babeera mu Kenya. Kati gwe Munnayuganda ali eyo, kana akalowoozo kako muganda wange, njala kujjukiza mu kalowoozo ka leero, toli mugwira oba toli mupangisa mu nsi eyo. Buli kyonna Museveni kyakwatako ne kyayogerako kikakatako nga Munnayuganda. Ku nsonga ezigenda mu maaso mu ggwanga, oli waddembe ozoogerako, oli waddembe okwegazanyiza mu kitundu kyonna ekyeggwanga bwokyagalidde mu budde bwonna. Gwe tolowooza nti tolina ddembe. Eddembe lyo, eddembe lyo era teryagenda ddikuwa. Eddembe gwolirina, tewali akuwa ddembe. Aa, eddembe gwolirina, teryakuwa ddembe. Lwaki ekikufuula nti olina eddembe? Eddembe bakuzaala nalyo, bwe bakuzaala nalyo olina oddi exercisinga oba oddikozesa. Omuntu yenna akugjako eddembe lyo, yensonga lwaki olina okulwana naye osigaze eddembe lyo. So njala kutegeeza muganda wange, omuntu yenna akumalako eddembe mu nsi mwoli mwowangadde mbakuzaalira, kitegeeza mulabe wa bulamu bwo olubeerera. Oluwaddembe okwerwanako mu ngeri yonna esoboka okwezza eddembe lyo. Eddembe tebaligula buguzi. Njagala ombulireyo edduuka limu batunda eddembe, teririiyo. Njagala ombulire edduuka limu batunda eddembe, teririiyo. Yensonga lwaki tebaligula, kubanga ozaalibwa nalyo, era olunaku lwofa eddembe lyo lirikoma n'osigala tegenda Mukama Katonda eyakutonda ku nsi kuno omunnyonnyole ebirungi by'okoze n'ebikyamu by'okoze, ate naye akusalirewo lwaki tewakola byewalina kukola. Njagadde okutegeeza mu kalowoozo ka leero, ozukusa omutwe gwo, leka bantu kukusirwaza kutiisatiisa nti ensonga ezimu tolina zoogerako. Buli nsonga oli waddembe ojjogera kubanga oli Munnayuganda. Uganda ya Bannayuganda. Teriko mugwira yensonga lwaki olina eddembe lyo. Eddembe tebaligula, tebalitunda, tewali dduuka mu nsi yonna litunda ddembe nno. Wabula eddembe lyonna singa omuntu alikuggyako, waliwo ddembe okulirwanira okulyezza ofune emirembe. Ensi tuyita mu mpite, akowa yagiviira, tuli mukka mukka. Tuli mukka mukka, eke kabadde akaloozo ka leero, tugenze ku kiggulalogi kya leero. Ekiggulalogi kya leero kigenda kwefaananyirizaako n'akalowoozo. Vidiyo yale njagala muginsaliremu obutundutundu bungi mu busaasaanya ku mitimbagano gyammwe gye sibeera, kubanga kati nze nange mbeeramu bize nga nebinkutte. Ekiggulalogi kya leero njagala kiweereza Bannayuganda mwenna abali mu nkyukakyuka n'abo abalowooza nti Uganda tebakwatako oba egenda mu maaso tebakwatako. Njagala bibawo mu kiggulalogi kya leero mutegeere bulungi nnyo. Ekiggulalogi kya leero ngenda kijja mu nkola eya gadibe nga lyeng'embwa etunda omuzigo. Mu Uganda gadibe nga lyeng'embwa etunda omuzigo mukimanyi bwe kiggwayo. Abaganda bajjajjaffe baali basajja na bakazi bagezi nnyo, baatuulanga awo ne bagereesa ne bafuma engero, naye ng'engero zino zaabanga n'ebigendererwa ebitegeeza amakulu ameekusika ag'ebuziba, era mwati tufundikira tugalabyeko nti bwe weefumiitiriza onoga nti oli akola gadibe nga lyeng'embwa etunda omuzigo ategeeza ki? Munnange, ebiseera ebisinga omuntu, waliwo omuntu akola ekintu ng'ayagala ekintu ekyo kife ye akyeddize oba ekintu ekyo akiganyulwemu, nga tayagala abalala bakiganyulwemu. Kati Omuganda wagamba nti gundi akola gadibe nga lyeng'embwa etunda omuzigo. Kati mu kiggulalogi kya leero nange kamba nnyonnyole nga mpita mu kiggulalogi kya leero. Gavumenti y'omumpembe Yosofeeri Nyandwe Tibahabuwa efutubadde ku Bannayuganda emyaka 40 ng'abatugumbula abatta, nga ye alowooza nti akatambaala ke yabasiba n'okubalimba tebalizuukuka mu ntaana gye yabateeka okuvayo okutegeera ensonga zino. Mu nkola gy'ayitamu eyagadibe nga lye ng'embwa etunda omuzigo gy'abadde akoledde ebbanga eddene nnyo, yabadde alowooza nti abantu tebaazuukuke mu tulo twabwe bategere ensonga nga bwe ziri. Gwe Munnayuganda ali eyo, ngenda kutegeeza mu kiggulalogi kya leero, mpuliriza bulungi. Mu nkola yagadibe nga lye ng'embwa etunda omuzigo, buli Munnayuganda alowooza nti obulamu bwe n'ebikwatagana ku nsi ye ne famire ye Museveni abivunaanyizibwako. Nedda ssebo, gy'ensonga lwaki oweerera abaana bo, y'ensonga lwaki bwe bakugoba mu nju bakugoba wekka, y'ensonga lwaki batebalidde teri wogenda ssanga mmere ya bwereere, y'ensonga lwaki ne batebasomye abaana bo. Abawala bagenda ku ssomero, abo tebagenda ku ssomero, abawala bagenda ku ssomero, gwabo tebagenda ku ssomero, kubanga kitandikirako ggwe, so si nti Museveni gwe kitandikirako. Obuyinza yabwejjako tabulina, yabasuula waawo. Kati njala kutegeeza owuli bulungi mu kiggulalogi kya leero. Ngenda sooka ekiggulogi kino nkiyiseeko mu Lunyanyimbe. Bwe mala kiyisa mu Lunyanyimbe, nkikuddiremu eno wansi mu lulimi lwaffe olulyannaka, ompulirize bulungi nnyo. Mu Lunyanyimbe kambi basomere mbitegeere, bisoma bwe biti: "You'll never find justice in Uganda where criminals makes laws. You'll never find justice in Uganda where criminals makes law." Mu Uganda ne bw'olikola otya, mu mbeera gye tulimu olwaleero, wattu tolifuna bwenkanya. Mu Uganda ya leero ne bw'onookola otya togenda funa bwenkanya, ng'abamenyi b'amateeka be babaga amateeka ate era be bakwatisa amateeka. Tulina okwerwanako ennyo okulaba nga tujjako abatujju bano, abamenyi b'amateeka abatufutubaddeko, then tuleke tufune emirembe ffenna, erya kuli omu asobole okuba nga alamulirwa nga bw'alina okulamulwa okusinga ku kwemulugunya kw'abataddewo. Ndowooza okitegedde bulungi mu kiggulalogi kyaleero. Kankikuddiremu: "You'll never find justice in Uganda when criminals makes law." Wattu tolifuna bwenkanya mu ggwanga Uganda, naddala ng'abamenyi b'amateeka be bakola amateeka. Ndowooza mukitegedde bulungi. In Uganda you'll never find justice where criminals makes law. Mu ggwanga Uganda tolifuna bwenkanya, naddala ng'abamenyi b'amateeka ate be batega, be bakwatisa era be bakola amateeka. Mukira bulungi nnyo, buli sector yonna teri kintu kireredde, kubanga bo bwe baagala kibeere. Ndowooza okitegedde bulungi. Tulina okumakinga sure okufuba okulanga twejjako abamenyi b'amateeka beefula batebe abakwasi b'amateeka, tulyoke tufune emirembe. Ekibadde ekigologi kya leero. Kati njagala tutandike vidiyo ya leero nga tutandikira ku security alerts. Security alert esookerwa nga tetunagenda eyo, ngenda kusooka security alert kubanga zino ziyamba nnyo abantu baffe. Mu security alert ya leero gye ngenda okusookako, njagala abayisiramu mwenna gye muli abagenda okukola hijja e Mecca, saako n'abo abali mu Uganda abaagala enkyukakyuka, muwulize nnyo security alert ya leero. Njagala obubaka buno butuuke eri omwambala makanzu n'ateekako n'entalabuusi n'eminagiro n'alowooza nti yasinga okutegeera mu basiraamu, so nga ate mukozi wa Museveni. Mpuliriza bulungi nnyo. Abasiraamu mwenna mu Uganda, njagala bategeeza muli ku bulabe obutagambika butya. We twogerera olwaleero, omutamanya ŋŋamba afutubadde ku kiwayi ky'obuyisiraamu eky'e Kampala mukadde kubayita Mubajje Ramazan. Yoseri Tibahaburwa Nyandwi yamuwadde obuwumbi 14 obw'ensimbi eza Uganda nga bwa mobilization kumukuutira kadingidi okwetoola eggwanga lyonna mu mizikiti gyonna egy'eggwanga. Era kino kigenda kuvaako okulanga Sheikh Nuhu Sheikh Ramazan Mubajje ng'ategeeza bamasheeki bonna bonna abatambuza enjiri ya Nabbi Muhammad nti tebagezaako n'olunaku n'olumu ne boogera ku nsonga zonna ezikwatagana ku ggwanga, omuli okukwata kw'abantu, omuli okugoba abantu ku mataka, oba ensoma mbi, oba ebyamasannyalaze bibi, oba ebyobakutta abantu, oba batulugunyiza abantu, Museveni akoze ate, tebageze ne babyogerako mizikiti gwonna nga babuulira enjiri. Nkiddamu, Yoseri Tibahaburwa Nyandwi yawadde Sheikh Ramazan Mubajje obuwumbi 14 obw'ensimbi za Uganda nga bwakumukuutira kadingidi n'okugabirira ensimbi abaana basobodde oziwa okumutambulizaako emirimu gy'okuteeka wansi bonna basiraamu bandibadde bayimisa emitwe okwogera ku nsonga z'eggwanga, naddala okwetoola eggwanga lyonna ye gy'anaaba akoze eki, gy'anaaba ayagadde okugenda. Era kino kirimu n'okugamba nti Sheikh Nuhu Muzat, sorry, Sheikh Ramazan Mubajje bwe yamaze okufuna ensimbi zino era n'akissa mu nkola okutandika okukola emirimu gino, era nga bamasheeki bano wammanga no, bamasheeki bano wammanga, Sheikh Ramazan Mubajje yamaze obbawaayo ewa Museveni n'ebitongole ebyokwerinda, either mukwatibwe oba muttibwe, kubanga mutandise okukola enjiri y'okuzuukusa abasiraamu n'okubabulira ki ekyokukola mu ggwanga lyabwe. Bamasheeke bano muwulize bulungi nnyo, mbagambye Mubajje Ramazan yawaddeyo amannya gammwe era n'alagira Museveni either bano baweebwe obutwa oba bakubibwe amasasi oba basibibwe, bakwatibwe, bateekebweko emisango gy'obutujju oba ebyo nno bwannalukala. Bamasheeke bano mubategeeze ebigambo ebyo bulungi nnyo. Kuliko muganda wange Sheikh Burhani Kiti. Sheikh Burhani Kiti, wonna wooli nkutegeeza muganda wange weegendereze nnyo. Mufti wa Uganda oba w'ekiwa di Kampala Ramadhan Mubajje gwe gwe yasookeza ku lukalala olulina okugibwawo mu bwangu, oba okubibwa amasasi, oba oweereddwa obutwa, oba owambiddwa. Sheikh Burhan Kiti kwoli, njagala bakutegeeza ekigambo kino wonna bwe banakaka okusanza akatambi kano okategeere bulungi nnyo. Ali ku namba 2 kuliko Sheikh Bakari Kigozi. Sheikh Bakari Kigozi, wonna wooli bakutegeeze nti gwe yabadde namba 2 ku lukalala Ramazan Mubajje bwe bawaddeyo abalina okugibwawo mu nkola yonna ye Museveni gy'aba n'asiimye okubajjawo, oba okubawamba n'abateekako egy'obutujju, oba okubawa akanywa kawulire, oba okukuba amasasi, oba ekintu kyonna ye kyanaaba asazeewo. Kati gwe oli namba 2, Sheikh Bakari Kigozi. Namba 3 ku lukalala kuliko Sheikh Sekimwanyi. Sheikh Sekimwanyi, wonna wooli sikumanyi, naye nze byange mbyogera kati ng'omusiza Grace Yando munnayuganda ali mu Uganda onfunaanyizibwako kuwa information ekutuukeko bulungi. Sheikh Sekimwanyi, wonna wooli nkutegeeza nti mufti w'ekibayi ky'e Kampala mukadde naawe erinnya lye yalitaddeyo ng'omu ku bali mu lukalala olugenda okukolebwako ebikolobero by'ensonyi bakuggyewo. Asembayo owokuna kuliko Sheikh Siraje Segujja, naye simumanyi. Sheikh Siraje Sheikh Segujja, wonna wooli nkutegeeza muddu wa Allah. nti akulira ekiwayi kya Buyisiraamu eky'e Kampala mukadde yaweredde obuwumbi 14 bw'ensimbi okukola mobilization kuggwe naawe gw'omu ku bantu amanya ge yawaddeyo nga naye baagala kujjawo olw'ensonga mufuukidde Museveni akabazi, mufuukidde Museveni ekizibu nga mubuulira abantu bannayuganda okubazuukusa mu mbeera egenda mu maaso mu ggwanga. So bw'atyo bwe yalagidde mubajje babakoleko. Mu kwongerako ebirala, Museveni bwe yamaze okufuna information eno okuva mu mubajje, Museveni yakutte ensimbi ezisobola ensimbi ezikola hijja nga zisobola okutwala abantu 100 e Saudi Arabia okugenda ku Hajj, nga bagiyita Hajj. Bwe yamaze omuwa ziri miliyoni billions 14 n'akwata n'ensimbi ezitwala abantu 100 ku Hajj oba ku hijja e Saudi Arabia. Bano 100 bonna bagenda genda ku mulimu gwaku spyinga oba kutandika kubega buli muntu yenna anaaba agenze ku mikolo gy'okulambula oba ku mukolo gy'ogenda e Mecca ng'abasiraamu mugenda okukola ki, okulamaga mu nsonga za Nabbi Muhammad. Bano 100 bonna bagenda gira naye nga bonna bambeka ba gavumenti nga bagenda kuyita mu mikono gya mukulu mubajje, era nga bano omulimu gwabwe gugenda kubeera gwakubega buli muntu yenna n'abagenze. Okwongera okubajjukizaako akatono, abantu bangi abagenda e Mecca eyo ne mufiirayo temumanyi kibatta. Abayisiraamu bangi abagenda e Mecca ne bafiirayo temumanyi kibatta. Ekibatta, musinkane bannayuganda bannammwe n'abayita okukwasaganya eddigobe mu wootera, mu restaurant oba mu lujjudde wonna ku nsaniya z'omuceere ne mugwirana, kumbe babateze dda akakodyo. Abamu mufiire eyo, abamu mufa mukomawo, oba mufiira mumala otuuka e Kampala ne mufa mu ngeri etategereka. Bino byonna biva ku bantu bali mutambula nabo okugenda e Saudi Arabia nga tebamanyi, be muyita emikwano oba muyita bamashek abanene be mutambula nabo, naye ng'ate bano baba ne bakola ekizibu ekyo ebbanga lyonna. Nsa omusiraamu ali wano zeeyo akatambi enfa y'abamikwano gyammwe bonna bajje bafiire e Saudi Arabia n'abafa nga bakakomawo. Enfa yeno yenje bali temanyi nje babuulidde olwaleero. Ebyange mbyogerako ate ng'omusezi agula esiyaani, bw'omala okuwulirako abantu bw'oba okubuuza zaaki baga bulungi tingenda kuwulirako abantu bange, era mbagambye abasinga obungi mufiire e Saudi wabala mufa nga mukomyewo olw'okuba nti mubeera eyo nga mulowooza mulina abantu abagenze bagenze ku lugendo olutukuvu, kumbe bali bagenze ku lugendo olukyamu olw'okutta bannaabwe abaliyo. Era mbasaba bwe mba mutambula muyisiraamu muno kabeere nga masheeko bannakubuuza owaayo ensonga oziraba otya ez'eggwanga. Musajja ng'atukalakasa balina emboozi gye batandika eyo, owaaye kale tuvudde mu Uganda n'ensonga z'eggwanga oziraba otya, embeera nga munange neweetotoggola n'otandika okwogera ebigambo, kumbe omusajja ategedde nti y'omu ku bantu be twatusindikidde mukoleko. Y'ensonga lwaki bannaffe mutandise okufa nga temumanyi. Awo nomutegedde bulungi nnyo. N'abalala kambalabule ng'obudde bukyali, bw'obanga oli wa nkyukakyuka naye nga okkiririza nnyo mu Katonda, ng'ogenda nnyo mu kyaki ez'abalokole, nkusaba wuliriza bino. Ekkanisa z'abalokole mu Uganda yonna gy'ogenda ozisanga ebitundu 90 ku buli 100 abazikulembera n'abazitetenkanyiza bonna bakolera sisitimu ya Museveni. Era bw'oddayo akatambi, abantu abazze bafa mu kkanisa zammwe bonna mubeegendeze nga mubakozeeko kye tuyita okunoonyereza okw'enkizo. Bonna abadde bajjafa mu makanisa ago badde balina akakwate ku bantu abatawagira gavumenti n'abantu abawambibwa. Balokole njagala mujjukire nti ensi si kuleekaana, ensi kukola, si kwebereramu. Mbategeezezza kyaki zonna eziri mu Uganda ez'abalokole ebitundu 90 ku buli 100 abasumba baazo n'abo abazitetenkanyiza bonna basinga obungi babegera Museveni. Y'ensonga lwaki nti bagenda beeliminatinga bannayuganda ab'enkizo nga tebategedde. Nzisaako n'emizikiti, bamasheek abasinga bonna abakkiririza mu Ramazan mubajje emizikiti gyonna okwetoola eggwanga nabo bambega bawedde emirimu era nga bakola kye tuyita profiling ku basiraamu bannaabwe mu nkola eyo. Era nga nfundikira mu security alert, mugenda kulaba ebiwandiiko mubajje byagenda okufulumya ku mitimbagano oba byagenda okukolamu akatambi ng'ayogera okulabula bamasheeki beewala okwogera ku nsonga ezikwatagana ku ggwanga oba ku byobufuzi. oba ku kintu kyonna ekitakwatagana ku ddiini. Nkiddamu, obudde bwonna mugenda kulanga Sheikh Ramazani Mubajje akuli ekiwayi ky'e Kampala mukadde ng'afulumiza ekiwandiiko ekirabula bamasheeke bonna abawulira enjiri ya Nabbi Muhammad mu mizikiti gyonna, ng'abalabula obutoogera ku nsonga zikwatagana ku byabufuzi oba ensonga zonna ezikwatagana ku muntu wa bulijjo. Bo basigale ku kigambo kimu kyakubulira njiri ya Allah subhana wa ta'ala kyabagambye, naye nga kino kyonna bwe kiri, bwe bakimuwadde, bwe yakiwaddeyo akiweeyo mu bantu be. Mugenda kiraba bana batakitadde mu butambi butambula, agenda kyogera mu kiwandiiko ng'akiwaniseeyo bulungi ku mitimbagano. Nza mukitegedde. Security alert ziwedde. Alright, kati akatambi katandise mu butongole. Njero tegeeze eggwanga lyonna ne bannayuganda mwenna abali mu diaspora abatanategeera n'abategedde. Comrade munnaffe gwe tukola emirimu gye gimu wano w'enkyukakyuka, muganda waffe Noah Mutwe, bali babiri. Eddie Mutwe ye already bamukwata ddali mu kkomera e Masaka. Yasooka kukwatibwa Muhoozi Kainerugaba n'amuteeka mu basement n'amukuba emiggo n'amukola buli ekyetaaga n'amala n'amusuula n'amusindika mu kkomera e Masaka. Kati comrade waffe Noah Mutwe gwe tuba tukola emirimu gye gimu egy'okwogera ne ku lw'enkyukakyuka yawambiddwa okuva mu maka ge. Abatamanya ngamba bajjidde mu mmotoka ezatabaddeko nnamba, abamututte tetunnamanya wa waali, ne tumanyi ne bateekuba bamututte dda abeeko byabagamba. Kale n'atamanya atannamanya, ngenda kutegeeza nti comrade Noah Mutwe yakwatiddwa, yawambiddwa, si yakwatiddwa, yawambiddwa n'atwalibwa mu kifo ekitanategerekeka yonna gye bali mumutugunyiza olwaleero. Yensonga lwaki muli abantu nti benyamivu mitima, naye twongere okusabira comrade Noah Mutwe n'abalala, era twongere naffe okwesabira n'abalala ne bannayuganda. Wabula buno obubaka njagala buyisaawo nga sinagenda ku information ya leero, buli omu obuwulize bulungi nnyo. Bw'obanga olina okukkiriza mu mutima gwo nga wayingira enkyukakyuka ogimanyi bulungi nnyo, njagala ompulirize bulungi nnyo. Ekintu kye tulimu olwaleero kansooke nkikunnyonnyole. Tuzze tubannyonnyola lunye nti bayita revolution oba struggle. Nkiddamu, tuzze tubannyonnyola bayita revolution oba struggle. Mulimu ebizibu bingi nnyo, naye ebizibu ebyo tebyetaagamu bantu ba mitima minafu oba bantu bakaaba. Njala okubajjukiza nti abantu bangi mu lutalo lw'ekinaana okuggyako olutwa n'obote baafa. Ne Museveni kennyini baamukubako hands down, abantu bonna ne babatta n'atasigaza, n'addamu n'asituka n'atambula. Bakomrade, buli ekituukawo mu struggle oba omuntu bamukutte oba bamusse oba bakoze atya, ng'olina okukkiriza kitwale nti mu revolution mubeeramu okufa, mubeeramu okubonaabona, mulimu abajja ottuuka, mulimu abatajja ttuuka. Gwe kitwale nti buli muntu eno kintu gwe kituukako kiba kyamuwandiikibwako mu revolution, kigenda kubeerawo. Gwasigadde gw'olina okusituka tutambule. Nabagamba tactic ya Museveni akozesa systems nnyingi nnyo, naye kyayagala okusinga okukola okumasitalingamu bakiyita kumenyaamenya muntu. Bakiyita kumenyaamenya muntu ng'akumenyaamenya emotional, akumenyaamenya. Lwaki akumenyaamenya? Bw'abanga Museveni akimanyi nti abantu bagenda okukwata abamanyi bulungi nnyo bonna, alina access ebakwata mu lunaku lumu oba ennaku bbiri. Nkiddamu, bw'aba Museveni akimanyi nti alina access, alina force esobola okukwata buli muntu yenna gw'ayagadde ku lisiti babalina. Teekawo ekibuuza, lwaki abakwatira mu phases? Teekawo akabuuza kye tuyita question mark, lwaki abakwatira mu phases oba lwaki abakwata mu process by process? Lwaki fayiro azireka ziri open ng'ate buli wantu wonna era obambega? Kubanga ekyakikola mu sisitimu ye ng'akimanyi nti abantu bangi muli banafu mu mitima, tutya. Bw'akwata bali abana n'abateekayo abaliyo, ye atwala obudde n'amanya kati njagala balumyamu wiiki eno oba omwezi guno, N'akwata Eddie Mutwe, nembeera ku social media okumala omwezi mulamba nga mukaaba musinda. You already abaako breakinze. Ebeera psychological torture, abaako breakinze. Kati bwe mukaaba omwezi ogwo oba wiiki ezo nga muli ku comrade gwe bakutte, ye nga nga kati mbalina, kati mbalina, ng'asooka wamu ka break ka wiiki nga 2. Nga wayitawo wiiki 2 n'ekitundu ng'addamu ng'akwatula, nga muddamu kintu kyekimu. Ekyo kiba kikozesa, kibeera mu process, ebeera psychological torture. Mu method gy'akozesa process by process, abakwatira mu process, mubeera buli lunaku nga muluma omutima. No. Sooka weebuuze, buli muntu bamanyi w'abeera, bamanyi yani, they can arrest and kidnap each and every person they need because they know where they stay. Lwaki abakwatira mu process? Ayagala bateeka mu psychological torture system ye ng'abakwata, onamukwata leero, mu mbeera awo ng'abatulugunya mu nkola eyo kyemutannategeera. N'abasomesa akakodyako mukaveemu, mugaanye okwebera. Ffenna tulumwa, teri atalumwa okulya bakyali baffe, kituluma nnyo. Naye muganda wange, singa bakwata omuntu n'oggwamu amaanyi, Museveni aba akumaze, kubanga kyayagala, mutabani we kyayagala. Kyemunsanyusizaako ekintu kiri eki, mwayiginowalize tweet za Muhoozi zonna zaakola, and keep it up, please keep it up. Muiginowalinge tweet za Muhoozi, tosharinga, tocommentinga, mulekabere ku Twitter ayogere byayagala. Njagala okubaza president obutaddamu nga bwewasirika ate obutadda Muhoozi, mumuleke awandiike kyayagala. Don't reply him, don't share, mumuleke awandiike buli kyayagala. Era mwebali nnyo, mubaliri ddala okukola ekintu ekyo. Kati wano we mbagambira, buli muntu gwe bagenda okukwata, gwe bagenda okutorturinga, ekyo kiri mu nkola, bakiteekateeka dda. Naye mmwe kye batukubisa kati, batukubisa psychological torture system eya process. Ono mukwate lwaleero, wayiseewo wiiki 3 okwate omulala. Tuyinza tutuuka mu campaign ngira bakyakwatayo omwomu, nga tubeera ku ekyo, buli aggwamu essuubi n'alebala. Ye Museveni waba atwagala. Naye nkugamba ekigambo kimu, wandikola ekintu okulumya omuntu n'owunzika ng'oyambe muyambe, ekkiriza. Lwaki tekibadde kyangu nnyo okwexposinga Museveni ne sisitiimu ye okuva mu myaka gy'enkaaga okutuuka olwaleero? Tewali muntu yenna yavaayo ku exposinga Museveni okuva mu gy'enkaaga okutuuka olwaleero okuggyako Robert Kyagulanyi Ssentamu nammwe. Mbuuza lwaki? Museveni mu myaka gy'enkaaga yattanga abantu nga teri akimanyi, teri asobola mu exposinga. Mu myaka gy'ensanvu ngatta abantu okuvumisa Amini nga teri asobola ku exposinga Museveni. Mu myaka gy'ekinana ng'ali mu nsiko yattanga abantu nga yambala engoye za gavumenti y'Obote nga teri asobola mu exposinga, n'abeera successful. N'olwaliro akola ekintu kyekimu, abadde successful until tudde mutandise omwambula akitegedde. Bino byonna byakola si bipya, bikadde, lwakuba mbadde temunnabitegeera, kati mbitegedde. Obutemu tabutandise leero, abadde akozesa kye tuyita camouflage. Museveni is good at camouflaging. Ku face akuwa kifaananyi kirala, but inside akuwa kifaananyi kirala, kubanga kyabadde akola. Kati mukitegedde bulungi nnyo olwaleero. So nothing new to Museveni, just abadde acamouflaginga nga temusobola mutegeera. Kati kino kyakola, that's the true Museveni who has been hiding himself for almost 50 years without knowing him. Gwagamba akutte gundi, mpeddemu amaanyi. Muganda wange, bakuba Museveni emundu, batokosa Museveni emundu n'atuuka okwegayirira Kayiira n'abalala ne bajja ne bamukwatizaako okuwangula olutalo olwo. Waliwo abantu abafa Museveni batayogeranga nako nga baali Banyarwanda banne babatiremu, tabogerangako. Kati kansooke nkulaga kino ekintu kitegeera. Mu 1994 ffe twaliwo nga tuli bantu bakulu tutegeera. Omugenzi Frederick Rwigema yakwata banne ne bagenda e Rwanda okulwa, bamuttira mu kkubo. Yali top commander yennyini. Museveni yasalawo ne bamutta. Olutalo lwayimira, olutalo lwagenda maaso, bamujjukira bujjukiza oluvannyuma. Kyenkugamba nti ekintu kyonna bwe kibaamu revolution, omuntu bw'afa tusigala tugenda maaso. Yes, aba atuumye buli lwa weakeninga, kitegeeza yo omulaba aba akufunyeeko ki, aba akufunyeeko amaanyi. Kati njala kutegeeza muganda wange, wandikola ekintu okulumya ondowooza nga oyambe muyambe, ekkiriza. Kibadde si kyangu nnyo okuexposinga Museveni ne system ye, kati mbe exposinze. Lwaki? Tosobola kuva eri kulwana na muntu abadde mu system emyaka 40 nga tomuyinaako information na data side of his regime. It is very, very, very impossible to fight a dictator who had stayed in power for 40 years ng'abadde akipinze kadi ze nga ziri covered bulungi, nga Uganda tobatina mainstream media yagiholdinga, amawulire yagaholdinga, teri muntu ayogera. N'abagenda mu exile from 1986 up to badde basirikanga teboogera. Nobody can come out and to tell the truth about Museveni until bwe twasiibwa ennyama tugamba no, katujje twambali omusajja ono kiba kibe. Kati otegedde olwaleero amazima gali nti buli muntu yino olina okuvaayo otambule oyogere ensonga zino. Kibadde kizibu nnyo okuggyayo data erinene wa Museveni nti awamba, atta, atulugunya, akola buli kimu, naye olwaleero kiri ku mmeeza. Njala kubuuza gwe omuntu ali ebuzabuza ng'afukaanaaba. Museveni yateekawo, kansooke nkuzeeyo katono nnyo. Museveni mumenyi w'amateeka, yagaana okugoberera amateeka. Day one ye wa violence. Bamukuba akalulu mu 80, yalina okugenda mu kkooti. Ssemogerere yagendayo, ye yakwata mundu n'agenda n'amenya amateeka n'akomawo n'awangula. Bw'awangula asigadde amenya amateeka, naye ng'agamenyera luddawa? Akuteerawo sisitimu gy'asizeeko, ateekawo sisitimu ngeri sugar coated mbu ya democracy, nga si ya democracy. There is no democracy in the whole world. There is no democracy in the whole world. Nkiddamu, teri democracy mu nsi yonna. Democracy gw'omwewa, teri agenda kuwa democracy. Nkiddamu, there is no democracy in the entire world. It's yourself, you can independently give yourself democracy. Lwaki mu nsi yonna bakusigira ekifaananyi nti waliyo democracy, but waliwo democracy waakoma limit, waakoma nga toyingidde mu sisitimu z'abali. The moment oyingira mu sisitimu z'abali nga batandika okulaga democracy takola. Oba otegedde butegeezi? Democracy bamukulagaano bigambo, ekigambo democracy, but bw'ogenda into details or deep into it, there is no democracy. So gweyagala democracy olina okumulwanirira omuimplementing ate nga kikwatako. Lwaki teri democracy? Bw'oba olaba olwalwo nga nze ne bacomrade abavaayo okwogera obwogeza ensonga tetuli involved mu kintu kyonna kikwatagana buyeekero, baki bakukwata ne bakutulugunya. Eddie Mutwe ayina ki? Akirawo Kivumbi yayina ki? Smart wa Bobi yayina ki? General Gaddafi ayina ki? Sente ze yayina ki? N'abalala bali mu makomera bayina ki? Where are they labor leaders or are they labor leaders? No. Exercising rights zaabwe eziri mu constitution bye tumanyi nga democracy. Naye when you reach an extent to expose the system, democracy akoma ku kigambo ekyo. Ekyo kebeere mwake sigenda zogera ensi muzimanyi nti olina w'otuuka ne bagga ekigambo kikomye ekyo tekijja kugendayo. Lwaki? Kubanga temwategeera. Bwebanga parliament yennyini speaker agikulira dictator, deputy speaker dictator, n'abamu parliament ba dictator, balumba n'abantu bannaabwe nga bateesa, kitegeeza there is no democracy. N'okuwaako ekyokulabirako, Honorable Joel Ssenyonyi bwe yabadde nga ayogera mu parliament, akasajja akakiikirira Busia kebayita Macho kagambye Honorable Ssenyonyi mbu Ssenyonyi ali wano atuleekaanira naye tayawukanako na mukama we omusiru. Kati oyo Macho yabadde alumba pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'amuyita omusiru. Kati tactically Ssenyonyi kyeyakoze yabadde genius enough, n'akwata akazindaalo n'addiza oyo musajja Macho N'akwata ebigambo Macho byali faalinze ku president waffe ng'abiyisa mu Ssenyonyi. Ssenyonyi n'abikonvatinga n'abizza Anita Among. Ssenyonyi yagambye yakutangaza n'agamba nti Honorable Macho ebigambo byayogedde njagala bimenyewo. Lwaki? Kubanga nze mukama wange wano mu parliament wenyimiridde ye gwe speaker. Kati kitegeeza speaker gwe musiru. Macho yabaddaga nti gwe musiru. Kati bw'obanga mu parliament ewatesezwa amateeka, speaker, deputy speaker n'abaka bennyini tebalina democracy, democracy ogenda musangawa? Bw'oba constitution ekugamba nti olina right okwogera, olina right okulondako, olina right okubeera ekintu kyonna, lwaki ate bw'otuuka obbi exercise nga bakugaana obikola? Baga nti olina right to demonstrate, lwaki bw'otuuka okusaba ogenda okudemonstrate nga tebakukkiriza? Oga nti democracy waali teri, democracy taliyo, just kigambo bugambo. Kati gweyagala okumanya rights z'entuufu mu democracy mu nsi, kitegeeza nti olina okulwana ennyo okuggyako regime ya Museveni. Ndozo kitegedde bulungi nnyo. Awo tuvuddewa? Kati bwe nkugamba olyoka otegere ensonga zino, njagala ozitegere bw'oti nti gwali mu kaaba olwaleero, njala kitegeeza nti Museveni gwe mubadde temumanyi yoyo mutuufu n'ebikolwa bye. Kati Muhoozi Kainerugaba kyakola ne taata we, singa kibadde kimenya regime yaabwe n'okugisiiga ettoomi, nabagamba under the system of sell bihogo and educate bihogo, tunda ente owerere ente, oba sell Rugaju and educate Rugaju. Omanyi Museveni ne banne balina ebintu, Museveni ne banne abo ababo balina ente zaabwe zebasiga, baagala bihogo ne Rugaju, ente zabazaagala ezo. To prove you this, munyambe obwongo bukwate ekintu ekyo wenkikomeza kidde. Mwe mulowooza okukola live kyangu. Munyambe wenkomeza akatambi akumunanzijukiza, obwongo busigalewaawo buteekewo akatonyeze. To prove you this, ngenda bazanyira statement bbiri wakati wa Museveni ng'ayogera ku corruption n'Amidi ng'ayogera ku corruption. Museveni agenda sembya statement ng'agamba singa badde babbye ente zange nandibadde ennyiiga, ne babbye sente z'omusolo sirina buzibu. Olyoka okakasa bye nkugamba. Because we are still lucky that our corrupt people are corrupt here. They steal the money, they put it there. You see a five-star hotel from corruption. Now, if you only concentrate on the lifestyle, then they will take the money out. Because the money they are stealing is mainly government money. It's not if you steal my cow, it's a problem for you. I follow you. Bw'obba ente diini ajja kukunoonya, naye mumubesere muzibe muzibe tasobola, naye bba ente ajja kukunoonya. Kankakuddiremu, munyambe munyambe nneme kuva ku mulamwa gwe nguli, kubanga si byangu ogatta obwongo buno ova ku kintu kiri n'odda n'okikwasaganya n'okizaawo. Kankabadde mukawule bulungi nnyo. Because we are still lucky that our corrupt people are corrupt here. They steal the money, they put it there. You see a five-star hotel from corruption. Now, if you only concentrate on the lifestyle, then they will take the money out. Because the money they are stealing is mainly government money. It's not if you steal my cow, it's a problem for you. I follow you. I will follow my cow. So the money which is stolen and nobody follows is mainly government money. If I see the minister is a coward, automatically I kick you out of my office. Because I know that you have got something wrong with you. I will put some another person straight. Or any governor or anybody. This I must make it absolutely clear. And even whether you hide, you will be known in the light completely. This I must make it absolutely clear. Whether you hide, you go where, you will be known completely. is very bad. And your case is death completely, sentence. I must make it absolutely clear. If I found anybody, must be shortcut. Okiwulidde. Sell bihogo and educate bihogo. Sell gaju and educate gaju. Lunde tunde ente owerere ente. Ente zambadde amasuuti ziri mu office. Era ente kati CDF, ente bihogo bagiyita CDF. Erina otuswiriri, erina otuswiriri tulinga twansomaaki yeri mu office. Kati kanzizeeyo akatambi k'obwongo wenkomye kuba mbadde nzijukira we ntadde obwongo. Kati ng'oyagala okutegeera nti bano ebintu byonna bye bakola bya system sell bihogo and educate bihogo, entegera yabwe ya mwongo nnyo. Era mwenna bagamba nti Muhoozi okukwata n'okutulugunya, era mukabe musigale nga muka babayamba ggwe ensi okutegeera Uganda eri ku ki, lwaki. Singa abadde baswala nga kye bakola tebakimanyi, bandibadde either Salimu Saleh yandibadde yakwata dda omwana oyo n'amuteeka mu mabuusu, kubanga general singa badde byebakola, singa Muhoozi byakola singa bibadde nga tebibasaanyaawo, bandibadde bakwata dda omwana bamuteeka mu mabuusu, kubanga amateeka g'amagye weegali. Museveni kennyini alina right ekwata omwana n'amuteeka mu mabuusu n'amusiba atereere. No, bamulese kubanga kyakola they benefit in it. But nga musisi mwandikola ekintu okulumya omuntu n'owunzika ng'oyambe ekkiriza, kyandibadde kizibu nnyo Abannayuganda n'ensi yonna okutegeera endowooza ya Museveni, endowooza y'omwana, omwana yaani, baani abadde batta abantu, babadde babawamba batya, era endowooza ye erowooza etya eri Bannayuganda, ani agenda okuddako endowooza ye eri etya. Buli kyakola kiwandi kankubuulire mu magye kabeere jeno alina amateeka agamukugira okukola statement eziri against the laws of Uganda. Lwaki simukwate, lwaki tebamuvunaana? Kubanga bakifunamu. Kyenvudde nkugamba kyandibadde kizibu nnyo okutegeera ebikolwa bya Museveni ng'emmando bwanika si yeekozesa omwana oyo n'okumunywesa omwenge n'amagiraasi n'agameketa. Bano bonna bakirimu. Oyo omwana is not above the law. Salimu Saleh asobola okukwata omwana, lwaki tamukwata? Museveni kennyini asobola okukwata omwana, lwaki tamukwata? Baganda be bennyini basobola okulagira bamukwate, lwaki tebamukwata? Era buli lwe bacomplain babagamba mumuleke kubanga bamanyi. So kyenjagadde okugamba, buli kintu kyonna kye bakola kiba exposinga. Museveni ayina abantu abamuwugira obunyama ku nsi yonna betuyita ba lobbyist. Omulimu gwa lobbyist kwe kusangula enziro y'omuntu gw'oba ogitaddeko ye n'ateekayo enziro entuufu. Ate nabagamba mu sisitimu eno, omuzungu nswera agenda wali kiwunya, omuzungu alinga mbwa tetuula wakyafu, baagala akabalaza akasiimuule. Abazungu bantegedde batya endowooza ya Museveni n'endowooza ya mutabani we nga temu exposinze ebikolwa bino, oba yennyini nga tabyeyogedde, tabikola, temubiteeka ku social media. Nakino ekyamaka nkibagambe, buli balobbyist baffe bagenda ab'enkyukakyuka babagamba the power belongs to people, we can't come over there without you starting what is needed. Because Uganda is an independent country. So it's the responsibility of all Ugandans to go against that regime or their brutality. Because for us here, we get different information. What we see on social media is not enough evidence for us to intervene. We must intervene when Ugandans, they have raised up. So if you fail to raise up, Museveni yakozesa abantu be ba lobbyist n'abantu abalala omukutira akadingiri mu office yonna ng'awaayo natural mineral resources zaffe okututulugunya n'okututta nga tewali amugamba, kubanga there is no democracy. Ekigambo democracy kiwandiike buwandiisi naye practically tekiriiyo. So betuyita abazungu. Kati Muhoozi bw'avaayo n'abavuma, ani abaafunamu? Muhoozi bw'awamba abantu, kimplicatinga ani? Muhoozi bw'atta abantu, kimplicatinga ani? Muhoozi bwa nabagamba wano omwezi guno oguwedde, nabagamba ebbaluwa Wangadya gyawandiise, Muhoozi agenda musamoninga. Abaliko mugambe nti saakyogera, abaliko mugambe nti saakyogera. Nabagamba Wangadya Muhoozi agenda musamoninga, saakibagamba. Yamaliriza mukozi atya? Gw'osuubidde threat Wangadya gye yafunye, akulira Uganda Human Rights Commission, n'afuna threat okuva wa DDG, eyamba Wangadya, eyamba Muhoozi oba eyamba ffe? The threat which Muhoozi deliberately fired back towards Wangadya, it is in our interest. Kubanga president ya complaining at the Wangadya n'amwekyangirako. Wangadya ajja kuwandika report, agiwandikira International Human Rights Organization, abategeeze eno tekyali nsi, tulina nansolo. Who gains in that? It's we. It's we. Kyembagamba nti ebintu bino wandikola ekintu okulumya omuntu n'owunzika ng'oyambe muyambe ekkiriza. So buli DDG kyakola n'atanyenyezebwa kitaawe oba famire ye, it's we who score. Kitegeeza tugenda kufuna giant terrorist oba giant dictator alindiridde nga mutemu, ruthless killer nga waali already mbadde mukaaba kitaawe, kati ate ono mutamiivu ate mutemu. Jjukira tulina engombe ga nti omutamiivu tabaagambwa, naye omutamiivu olumu akola ensobi nga tamanyi. Ne ssente mu bbala ayinza okuwa ennyingi ng'ayagala ecupa bbiri, n'aweesereza crate namba. Kati ye Muhoozi essaawa zino oza mukitegedde bulungi nnyo. Kati bw'omala okitegeera ekyo, njagala olwaleero awandiise bw'ati, akugambye awandiise n'agamba nti Runyankore lesson is loading, n'agamba Kabobi can hide underneath bazunguzi underpants as much as he wants, but I'll get him 100%. Kati bw'awandika ekigambo kino ne kigenda ku social media platforms, n'avayo n'akwata Kyagulanyi, ani abaawininze? Ani abaawininze? Kubanga very soon ayagala kukwata president. Already akoze statement ng'alaga nti agenda mukwata asome Olunyankole. Kati wano wali okulya n'okukomba essowaani. Buno obubaka njagala musindikire Abanyankole bonna okwetoola eggwanga lyonna. President yawandiikira abakulu n'abakadde ebekikwatako mu maserengeta g'eggwanga Banyankole, n'abasaba muveeyo mwogere ku kigambo kya Muhoozi okukozesa ekigambo Olunyankole oba eggwanga ly'Abanyankole ng'awamba n'atulugunya abantu yagenda basomesa Lunyankole. Mukyagaanye okuvaayo okwogera ku nsonga zino. Wabula ku nkola ya Museveni eya divide and rule, nkiddamu, mwagaana okuvaayo okwogera ku nsonga zino eza Muhoozi okukozesa ebigambo bino nga nolwe bwabikozesezza. Agambye bw'ati, Runyankole lessons loading. Kabobi can hide under bazunguzi underpants as much as he wants, but I will get him 100%. He will learn Runyankole lesson. Kikino ku social media kwekiri akiwandiise. Bw'akiwandiika ki ekikojjiramu? Kati Abanyankole mumpulirize bulungi nnyo. Under Museveni system of divide and rule and jungle tactics, jungle war tactics, ngenda basomera obubaka obwasuuliddwa mu bitundu by'e Mukono, mu Kawempe ne mu Kyaddondo. Obubaka buno bwasuuliddwa, ngenda bo basomera mbalagene. Wabula Ssemwayi yagenze n'eronda obuntu buno, obupapula buno ekiro n'ebipande n'ebikuulayo. Lwaki? Bulijjo mbagamba waliwo ekitta bantu Museveni kyategeka n'abantu be. Naye ng'ayagala ffe amawanga gannansanga mu Uganda tulwanagane tutandike okwetema yayiseewo ekikye. Yensonga lwaki mwalaba yasindika oli omuvubuka Kapeke ajja ayogera ebigambo ebyo. N'amala n'asindika abalala bajja bebe ekitiibwa kya Buganda nga batendereza Museveni, nga bajja mu bigambo bya Buganda batendereza Museveni. Yensonga lwaki akozesa ekigambo ky'olunyankole ng'ate si munyankole okutulugunya abantu. Kati ebipapula bino basudde bekiro kitwala omunaku. Singa bituuka ku banyankole, omunyankole ajja kugamba nti Abaganda baatwekyusiriza batandise otutema. N'omunyankole naye agekanoonya Omuganda naye mutte Museveni ky'ayagala. Ebipapula bino byasuuliddwa seemu ayina ebijjayo mangu, naye nze ebyange mbyogerako ate ng'omusezi agula essiyaani. Ebipapula bino biibino. Mwabirabyeko byasaturatinze biibyo. Nnyinza osula nga mbitimbyeyo. Byasaturatinze bingi nnyo. Bisoma bitya? Kambasomere mutegeere bulungi nnyo kigenda mu maaso. Bisoma biti. Uganda is not for Banyankole alone. If you teach us Runyankole by force, we shall also teach you our languages by force. Bagambye nti Uganda si y'Abanyankole bokka. Bwe munaagezaako otutukako okutusomesa Olunyankole, naffe tujja bbakako okusoma ennimi endala. Ekyo tactics za Museveni so Banyankole with immediate effect. Please, I beg you kindly come out and condemn Muhoozi's statement and Museveni's statement, because we know what happened in Rwanda in 1994 started in the way how this dormant, agile, poor-minded younger man claims to be clever, a senior six dropout, a Sandhurst dropout, a drunkard master, daily drinking general, and his father. They are trying to use the old jungle tactics of divide and rule, whereby himself he set traps, the indigenous, and they fall in those traps of tribal settlements, which can lead to tribal crashes amongst the indigenous Ugandans. Remember, Museveni is not a Ugandan. He's from Rwanda. That is 100% proven. He's just camouflaging to be a Munyankole. And all along I've been telling you that even if someone speaks Luganda, doesn't guarantee him that he or she that he's a Muganda. Even if someone speaks Nyankole frequently, doesn't qualify him to be a Munyankole from Ankole. Many people, they learn languages at their own advantage to use that language to camouflage, to steal, or to do ugly things against that tribe. So I'm requesting Banyankole, whenever you are, please, most special leaders, please come out and condemn Muhoozi and his father. Their tactics of creating tribal divisions amongst Ugandans. Ako kamu kabasomedde mukategedde, katugende kokubiri bwekasoma. Ako kamu. Akokubiri kasoma kati. Abanyankole mwenna lwaki mubonyaabonya abaana baffe? Mubasibira mu makomera akaluganda. Njagadde obbage bigenda okugonga mubitegedde bulungi nnyo. Kikyo. Kikyo kya Luganda. Ne bino byonna Museveni yabikola. Bino byonna Museveni yabikola. Kuba tumumanyi bulungi nnyo. Kankuddizeeyo akalala. Manyi bonna mbulina ano ngenda bubasomera bulungi nnyo. Message ebadde mu Lunyanko, ebadde mu Luzungu, n'ebeera ne mu Luganda. Kati njagala kufundikira kantu ako. Baganda baffe bonna Abanyankole, njagala muvenga obudde bukyali, mukondeminga ekintu ekyo, kubanga Museveni agenda kikosa ati is advantage batandika okutemaatema Abanyankole. Bagambe nti Abaganda be bali mu kutemaatema Abanyankole, ekyo bagenda okukikola very soon. Bwe kibaawo temuŋŋamba lumbu byabyogedde ne bituukawo, kubanga mbawoninze ng'obudde bukyali. Nze mutegedde bulungi nnyo. So awo nawo tuvuddewo, njagadde mutegeere bulungi nnyo. Mutegedde bulungi nnyo ekintu ekyo, tuvuddewo awo. Saagala kulwawo nnyo. Era kansooke mbugine mu akayivu ya wano, ngende ku kirala. Katuka tugende. So mwenna abadde bangoberera nga tutandika struggle eno, nzize njogera ku bantu ab'enjawulo ne mission za Museveni ziyaba okukola. Nayogera ku Bigirwa Moses, naye ensibuko ye temanyikiddwa bulungi mu Busoga. Ne mbabulira nti baali bamutegese era nga ssente zaali zifulumye ng'agenda kusibako president obuyeekera n'abaana be baali basindise Tanzania ne Kenya okuba training. Nga Bigirwa Moses yabalimu, eyaliwo agambe nti kituufu nkimanyiiko bulungi nnyo, wandikawo message mala okunywa ku mazzi. Njagala abaluddeko wano, saagala ba newcomers, kubanga ba newcomers obutategeera. Njagala omuntu yali wano nga ntandika ku mission ya Bigirwa gye bali bamusindise kagenda alidinga abaana Museveni yamuwaddeko ssente bagende bafuuka abayeekera baba training, badde bagende nti president yakoze eki? President Kyagulanyi yabatuma bagende Kenya bafuuka abayeekera ne Tanzania okujja okutandika okuyeekera eggwanga. Eyaliko ku video eyo wa video ezo nga exposinga Bigirwa, njagala oteekawo video eyo. Njagala oteeka ebigambo nti waliko. Then nkuwa information eddako wano. Baba no bonna baliwo, baliwo bali mubitegedde bulungi, saagala nnyo kulwawo awo nabyogera. Tugenze ku kitundu ekyokubiri. Buli lw'olaba ekintu kyonna nga omusajja gwe bayita Andrew Mwenda, kojja wa Muhoozi Kainerugaba Ddigi, ng'azze ku TV n'akyogerako, kibeera mu making oba kyaliyo ne kifa ku ffi. Jjukira Andrew Mwenda yasooka n'atufera nti Munnayuganda era awandiika amawulire agaagala ensi ye n'okudifendinga eggwanga lye. Kumbe yali anoonya publicity n'agifuna. Bwe yamala n'atulaga true colours ze. Andrew Mwenda ye kojja waani wa Muhoozi. Kati Andrew no Mwenda yakoze statement n'agamba nti Kyagulanyi ne group ye batendeka abayeekera e Kenya, era ne babakwata bakwata batuufu kubanga batendeka abayeekera. Ne kizzayo ku statement gye nabagamba ku Bigirwa. Kati ekyo bakiyita premeditated statement. Oli ayogera statement nga balifalinga ku kintu kye baagala okukola oba kye bagenda okukola oba ekyali kigenda okukolebwa ne kigibwawo. Omwami ono yayogerera M23 ey'abavandume abali e Congo. The same person yatambula ng'ayingira abagagga bonna Museveni balinako leverage nga yabateresa ssente ze, yabateresa ssente ze, yabirimu yababeeramu. Mbajjukiza n'omwana Suliri okufa, oyo omusajja yabaddemu n'omukono. Suliri Paleria, I'm here to inform you that if you want to prove the information which I'm giving right now, the death of your son, Rajiv, didn't come from very far. It started within the circle of the people you know. Your son was eliminated, and Andrew Mwenda knows the mission, because the mission was led by Muhoozi Kainerugaba himself. So the elimination of your son, it wasn't just an accident. No, your son was eliminated, and Mwenda knows. I gave you the information, so deal with it. So katika mbategeza, Andrew Mwenda oyo mwogezi wa M23, Andrew Mwenda era omwana n'okufa mutabani yagenda e Bungereza n'amusinka n'amuseducinga akoma. Abadde mu bintu bingi nnyo by'okugenda obusinkana abantu abalina okufa bamala okudda ne babatta. Kati yabadde ku NBS n'akoona ku statement nga nali nagyogerako dda. Kino kyonna bakiyita preparation oba premeditated statements, nga ono bw'agamba nti I'm going to arrest Kabobi and I teach him Runyankore. Already files ze balina zibalaga nti bagenda okukwata Kyagulanyi, bakwata Kyagulanyi n'ekibiina kya National Platform bakyabolishinge, bakiggyewo good, bakiggyewo. Kati Andrew Mwenda bw'akola statement ku NBS, get to know nti bapulaninga ekintu lwakuba tekinnabeera accurate nga baagala kikola, naye kati wulira nnwanya entalo ku nsi ya Katonda. Nwanya entalo. Ebizibu byonna bye ndimu essaawa zino ng'omuntu, ntalo za ggwanga eryo, ntalo za struggle. Kambazanyira Andrew Mwenda, bumanyi oluzungu mujja kawulira bulungi nnyo byabyogedde jjo. They took people to Kenya. One. I could go into the details of the lady called Gladys and a certain man called Owen or something, who the radicals in Kenya who were helping them acquire military skills to confront security services. Towards the election of 2021 and after that elections, they had people trained to set off cocktail bombs, to attack petrol stations, to attack different places in order to create instability. You see? So now, you see, you can shake your hand. The moment you don't listen to the other party and where he's coming from, then it becomes difficult for you to bridge the gap. If the two of you are able to talk, you may not change many things fundamentally, but it's always important to understand the perspective from which the other person is coming. So, please understand that Museveni is not necessarily looking at Kyagulanyi, and there's a man called Zake, whom he works with, and all these other politicians. I don't want to go into all the names of the activities I've been doing. There's a lot of details about plans and even physical attacks in Kalerwe, in Nansana. There are petrol stations that were attacked and bombed by them. And I'm disinclined to believe that the intelligence organizations are lying. So you remember that the NUP was being organized as a paramilitary organization. You could see the uniforms they were trying, the drills they were trying to do. So it would be wrong for us to assume that the people who run the state are evil people who are only committed to the destruction of the country. Andrew Mwenda, you can't be danced behind and stay in the normal sense of yourself nowhere. Andrew Mwenda, this is Lumbuye. You can't be danced behind and you think normal. You can't be danced behind and you think normally. It is impossible. Previously, we thought that you are well-informed gentleman, but unfortunately, the moment you announced that you are part of the people who interested in reverse mechanism, we lost interest in your understanding. So you can't be dust behind and you think you still have common sense. Good enough, the world knows who the hell are you. You are related to Museveni, you are related to Muhoozi, each and everything you are doing now, you are supporting regime, you are the spokesperson of M23's, ETC and other things. So we are immune against blackmail, or we are immune against blackmail and propaganda. It's too late for you and your regime. Rather tell your brother in Museveni to leave that country, because you have a lot to explain to the public of Uganda. You yourself, you have a lot to explain, because you've done a lot of atrocities against Ugandans. You and your brother Kahanga Muhanga Rubachoya, you have committed crimes against humanity. The only immunity you have, because your brother in Museveni is still in power. But the moment he leaves that office, you are going to be in for it. And nobody, I repeat it, nobody will save you. Nobody will save you. Putting on sun goggles, dressing like a person who knows everything. You come afraid to be knowing, but unfortunately you are moving around with the empty head. Spreading propaganda, blackmail against people who are democratically assembling themselves telling the world exactly what is taking place in the country. For you come out with your propaganda that NUP is a paramilitary group. NUP is training rebels in Kenya using Baboino. Ndoza mujjukira bano ko Baboino. Nabaga mujjuka oba mwezo nabagamba nti bali basindise ekibinja kigende kirabe Bobby kigende kitukire kirabe Boboino mujjewo. Mujjukira bana bagamba nti Baboino yegendereze bamusindikidde abatujju. Waliwo yali ku video nga bagambye omwezi oguda bagamba ku Baboino yegendereze. Mujjukira bana bagako Baboino omwezi oguwedde nti yegendereze. Mujjukira bana bagako Baboino yegendereze. Kankabadire muwana. And you might think that we can't articulate these issues in English. We can, but sometimes for us, we started the history. We hated speaking foreign languages, mostly English. But we know how to speak English. Mr. Mwenda, if you really went to school and you were educated as you say, when you come to the national broadcasting TV or to national television, please, when you come to address the nation, come with the evidence. Come with the evidence. Stop your blackmail and propaganda. We know what you are planning with your brother and your son, Muhoozi, and your brother-in-law. You are trying to come out to smear the picture that Bobi Kyagulanyi Ssentamu and NUP, this is a terrorist group, because you are planning with your son and your brother-in-law to arrest Robert Kyagulanyi Ssentamu very soon. We know that. So you be sent on TV to come out to prepare the minds of people and the world that Kyagulanyi is the wrong person and the party is the wrong party which related to rebel groups. Let me tell you one thing. Who was the head of FRONASA? Wasn't your brother-in-law Museveni and Salim Saleh? FRONASA was a terrorist organization. FRONASA became NRA. From NRA to NRM. From NRM now to court martial. You think we are stupid? You keep on changing. Whatever tactics Museveni used from FRONASA up to now, we know the history and know how it will end. So stop fooling Ugandans. We know each and everything, and we are good at keeping records. You think you are clever enough because you can speak English. We too, we can speak English. But for us, we hate such languages because we want to teach our fellow Africans to use their own mother tongue. Twagala abantu bategere ennimi zaabwe. Abantu boogere ensinga bazitegeera. Gwe okuteekawo galubindi zino, n'omutwe okulinga olujja lw'essabo, n'oyambala obusuuti, n'ojja n'otula ku TV n'otandika okwogera n'otiisatiisa buli muntu ali awo. Ssebo, ennimi tuzimanyi, tusobola ozivvuunula, tusobola ozoogera lwakuba tetwagala. Twasoma birala nnyo, tukola birala nnyo. Kati gwe okujja ng'oyambadde bugalubindi buno, n'osala omutwe ogulinga olujja lw'essabo, n'ojja n'otandika okwogera oluzungu obuzaabuza abantu. Mukulu Andrew Mwenda, toyinza kubanga wasigaza amagezi nga bakuggula ennyuma. Sorry to mention, teri muntu gwe baggula manju n'asigaza amagezi. Nkiddamu, Andrew, tebasobola kuggula manju n'osigalamu amagezi, era olina kubeera bw'otyo. Ate eryokanga netonya ne tuwula ensusira bwe zenkana emyoyo. Abantu abasinga bali abasajja basoma balina amagezi, kumbe zino mbaata zaaneti zikabuzi. Ne musasula mbere kwa Aljazeera mukama frejinge nti musobola okwogera ensonga, kumbe mulina kye mukweka wansi. Ensonga lwaki kyemutamanyi? Kyemutamanyi ensonga eri bweti nti oyo omusajja Andrew Mwenda bwe yatuula olumu ku mmeeza y'emu ne President Robert Kyagulanyi, era bali ku NTV, bali ku NBS nga tugenda mu campaign, yatuula ku panel emu ne President n'ayagala amumanyiire. Ha, maama nnyabo, Kyagulanyi yasomesa Andrew Mwenda nagenda okulanga kutte ku mwakagize bwe kati. Kyovula teyaddamu kumumanyiira. Kati abantu abamu babasirika balowooza nti abantu basiru. Kankuli abantu abasinga obungi mu Uganda ennaku gye bataddeyo bali bategeera, bamanyi buli kimu, naye ennaku ekusuka. Si buli muntu asobola okumanaginga ennaku, no. Waliwo afuna ennaku n'agaa kanywa obutwa nfe. Waliwo afuna ekizibu n'agaa nti kanywa omwenge nveeko. Waliwo afuna ekizibu n'agaa aa, ensi kangite ngiveeko. Ne buli muntu mu Uganda ategeera, naye ennaku ye bakutta obbateeka we bali. Ng'oyagala okumanya nti ennaku ekutta omuntu. Omuntu ava Uganda n'ajja wano oba n'ajja mu diaspora n'abanga gwe basikuusizza ekyangu kino gano amayinja g'olwazi, naye muwe emwezi ogwo ng'amaze otutuuka mu nsi mw'oli. Wallahi addamu n'atereera sikiri buli kimu nekiti n'aba nga ye muntu ategeera. Naye ng'omuntu yakava e Kampala oyinza okuwonya nti nti mubadde mu lutalo, mubadde muki, naye nga munayo ng'ensi yeemukubye, ng'ekimukubye sisitiimu yammwe yeemukubye. Abantu abaasoma balina amagezi, basobola okwogera ensonga zino. Ne mubamazeeko emirembe. Andrew Mwenda, twaba profiling nga mwenna tubayina. Ate nze mutiisa siriimu lwaki? Ekisooka, buli kyenkola nkimanyi, nkivunaanyizibwako. 3, ku lw'ensi yange kwenja okufiira, ebisigadde saagala bimanya. Nkyeddamu, nvunaanyizibwa ku byenjogera, ate ku lw'ensi yange kwenja sigenda kufiira ku kintu kirala. Buli kyonna ekinaatuukawo kiba kyampandiikibwako nga nzikiriza Mukama Katonda. Nkiddamu, buli kyonna ekiba kigenda okuntuukako nkikkiriza nti Mukama Katonda ko olunaku yakimpandiikako. Ebisigadde byakwebereramu ng'omuntu. So kati gwaddeeyo simba kutiisatiisa okola kibi, genda otiisetiise nnyoko. Kino ekigenda okubeera tujja kugenda nakyo, kubanga eyatya yasigala mu nda ya kitaawe. Ebyo tugenda byogera mpaka kuwulira bubi. Nza mukitegedde. Kati awo tuvudde wa? Kati buno obubaka njagala bugende eri Bannayuganda mwenna abali mu diaspora n'abali e Uganda. Ngenda bo basomera mbuulire bulungi nnyo. Bw'oba wafiirwa kitaawo, wafiirwa nnyoko, naye nga wafuna letters of administrations oba powers of administration, nga kubadde mukolera ebintu byammwe nga temukyusanga biwandiiko biva mu mannya ga kitaawo oba aga nnyoko ne bidda mu mannya gammwe abantu abalamu abaliwo. Waliwo ekizibu kye njagala mutegeere olwaleero ng'obudde bukyali. Ngenda kibannyonnyola. Nkiddamu, buli muntu nga wafiirwako kitaawo ba nnyoko ng'alese ebyobugagga emabega omuli ettaka n'ebizimbe, nga wafuna letters of powers of oba letters of administration, powers zino ziggwamu ennaku z'omwezi 3 omwezi guno, nga 31 omwezi guno we ziggwako, kitegeeza ekigenda okujja kyonna basobola okubabbako ebintu byabwe nga temutegedde. Powers of attorney ziggwako okusinziira ku tteeka erya succession rule, succession bill lye baayisa oba erigenda okuyita. Nabagamba bakola etteeka lino n'ebintu bingi nnyo ebiririmu. Kati kandi bagambe muwulire bulungi nnyo, anaabatawudde ng'oli mu diaspora oba oli Uganda tebinkwatako, ebyange mbyogera kati nga musizaagula essiyani. Wuliriza bulungi nnyo. Ngenda kukizako kisoma mu Luzungu nkize mu Luganda. Your name is on the land but not in law. Erinnya lyo lirambikiddwa ku ttaka naye so si mu mateeka. Let me tell you something I've seen far too often in Africa. Munekamba buli ekintu kimu kyendabye naddala okusingira ddala wano ku lukalu lwa Africa. A man dies and leaves behind a house, some land, maybe business. Nti semaka oba namaka afa n'aleka emabega ebyobugagga omuli enju n'amataka saako ne bizinensi ezigibwamu ensimbi. His children and wife are grieving. The family assumes the land will just stay in the family. Nti omuntu yenna kabiri mukazi kabiri musajja bw'afa aleka emabega ennyumba, amataka ne bizinensi, era abaana be ne mukazi we babeerawo bo munnange nga balowooza nti ebintu bino byabwe era bijja babeezaawo saako ne family. Mumpulirize bulungi nnyo. But by the time the burial closes, the flooded sum has already applied to take over the estate. Mugenda okumala okuziika n'okukola buli kimu ekigenda mu maaso ng'already waliwo omuntu eyabayita edda mu nkwawa nga yateekayo dda okusaba kwe mu landizi oba ewantu wonna ng'ebintu bino abyeddiza. Waliwo ebuuzizaako omuntu bw'afa lwaki abasookerawo bonna bonna basooka mu bisenge kumenya ddulowa, kubuuza namwandu ebiwandiiko biri luddawa, ebyapa biri luddawa, endagaano. Waliwo kyebuuzizaako? Musaleemu vidiyo eno. Waliwo kyebuuzizaako lwaki omugagga lwafa basooka mu kisenge kubuuza byapa, ndagaano, mabanja, biki biki? Wano wali okulya n'okukomba essowaani. Erwo ensonga lwaki bajja ne batandika okubuuza bannamwandu, bano babuuza abasajja ebyobugagga by'abantu. Kubanga bano babaagala kuyisaawo byabagende bafuna ebintu bino nga tewali muntu yabakubye ku mukono. Tugenze mu maaso. Gwavaako gwoma, nze sina buzibu nabo, muveeko. And guess what? They come for papers. Nyini bintu bino olumala okufa, abantu abo bajja bakuba emiranga ng'ente esala leero oba erinnya loole nga bagitwala, kubanga buli muntu yeekengera n'ente weerabira loole esooka n'esawo nemanya eno si entambula entwala gye bandiira, kansooke mmala okwewogomamu. Kyobula bagga nti otunanga ente erengedde loole, tebakolagana, kiringa kabwa nango. Embwa bwewunyiriza ng'oyayise omukire gufundikira edda rivansi gyebadde edda oba gyebadde eva. Tugenze mu maaso. But there is a real tragedy. The papers called letters of administration have an expiry date. Waliwo ekyama ekinene ennyo bannayuganda kye mbadde temumanyi ekigenda okugwawo. Obadde okimanyi nti empapula oba ebiwandiiko oba obuyinza obukuwa okuba nti oddukanya ebintu ebyo buliko ebbanga eggere nti bwe liggwako oba oweddeyo? Kakadde mu Luzungu. But there is but there but there the real tragedy, the papers called letters of administration have an expiry date. Bategeeza nti empapula zemufuna ezibawo obuyinza okuddukanya oba okulabira ebintu by'abagenzi, badde mukimanyi nti ziggwako? And most Ugandans don't know it. Bannayuganda basinga obungi tebakimanyi. By 31st May 2025, all letters of administration for the estate of the deceased that were issued before May 2022 will officially expire under Uganda's Succession Amendment Bill Act of 2022. Bakugambye ng'ennaku z'omwezi 31 omwezi ogwokutaano guno gwendejjiramu, ebbaluwa zonna ezikwasaganya ku kulabirira ebyobugagga by'abagenzi bye baaleka nga zaakuweebwa mu mwaka ogw'e 2022, munnange, zigenda kuggwako nga bayitira ddala mu tteeka eryafulumizibwa, mu tteeka ery'ensikirano eryafulumizibwa mu mwaka gwa 2022. Tugenze mu maaso. Let that sink in. Ekyo njala kikuyingire mu bwongo, kikutuulemu, okitegere bulungi nnyo. If your parent died in 2003 and you have been handling their land or buildings with those old letters, you are on a borrowed time. Bakutegeezezza nti njagala kikuyingire mu mutwe. Bw'oba okimanyi nti abazadde bo munnange basamba baketi mu mwaka gwa 2003, bafa mu 2003, era ng'obadde gwe otambuza n'okuddukanya ebyobugagga byabwe muli amataka, ebizimbe, njagala okutegeeza nti empapula z'olina ze baakuwa, munnange, oli ku budde bwewole, essaawa yonna buggwa ng'ennaku z'omwezi 31 omwezi guno gutwogeramu ogwokutaano. If you don't act now, the law may not recognize you. Bw'otagenda mu nnambiro kukola kyetaagisa, munnange, etteeka lijja kuba terikyakumanyi n'empapula ojja kuba olina bya byanswa, nga kyangu nnyo okusanga ng'ekizimbe kya muzeeyi wo oba ettaka lye liriko omuntu erafunyeeko ekyapa oba addukanya ebintu ebyo, gwe ng'oli mu kwemagaza, oli ku street z'omu America oba ezi Canada oba ez'Ebungereza oba mu diaspora wonna w'oli, ng'olowooza olina ebintu by'okuuma, kumbe okuuma lubaale ng'embugo, okuuma mbugo naye nga lubaale bamunyagulula dda. Tugenze mu maaso. And on one coming to your door reminds you. Kiki ekikujjira mu bwongo obwo nga kizze ku luggi lwo? Ompulya bulungi nnyo. Siri wano kubatiisa, ndi wano kubategeeza mutandike okwetegereza. Ndabye empya nnyingi nnyo ezisaanyiziddwawo, naddala amataka g'abagenzi nga gatundiddwa, ebyafaayo by'abagenzi nga bijjiddwayo, saako n'abantu abamu okufuuka bamulekwa nga tebalina wadde beegeka luba, olw'ensonga nti mwalwawo okukebera empapula ze mulina oba okuzikyusa. Kati ndi wano bategeeza ng'obudde bukyuse, nga nena bugise mufungize, mugende mukyuse oba mugende mu bamateeka mutegeere buli kimu ekigenda mu maaso mu tteeka lino epya erireeteddwa. Bw'otakikole, ojja kubeera e Bungereza ng'oli ku pizza, oba oli mu Europe ng'oli ku pizza, oba oli mu America, oli mu Canada, baggaye n'empapula z'olina zisibe mu pizza gy'onooli enkya, ne buli kimu ky'olina tekikyakola makulu. Tugenze mu maaso. Wulira ebintu bino bye ŋŋenda okuga, biri bitaano, biri bina byokka, obyetegereze bulungi. Check the dates on your letters of administration. Kebera ennaku z'omwezi eziri ku mpapula zo ez'okukkiriza okuddukanya ebintu ebyo. If they were issued before May 2022, go to the High Court or Magistrate Court and revalidate them. Bakutegeezezza nti bw'oweesanga ng'empapula z'olina n'ennaku z'omwezi zikwatagana ku nnaku ze njogeddeko, dduka bunnambiro ogende mu kkooti enkulu oba ow'omulamuzi yenna munnange ogezeeko okuzza buggya empapula zo ezo z'olina eziddukanya ebyobugagga by'omugenzi. Work with the Administrator General Office before the windows closed. Fuba nnyo okulaba nga okolagana ne ofisi yaddukanya akwasaganya okuddukanya emirimu ekuddukanya emirimu naddala mu office ekwasaganya ebintu by'abagenzi nga omukisa guno tegunnaggalwawo. If you are in diaspora, call your family or lawyer immediately to assume things are in order. Kutegeeza otegeeze bw'obanga oli mu Bulaaya, tegeeza lawyer wo oba yenna gw'onooba ofunye ng'oli wabweru wa ggwanga. Ategeeze abooluganda bokka n'emikwano abali mu Uganda nga nenna bugisimufungize basinkane lawyer basobole okugenda bakyuse oba batereeze empapula zino nga bukyali. Because after 31st May 2025, the expired letters means expired rights. Kitegeeza nti empapula z'olina zonna ezo ezikuwa obwannannyini oba okuddukanya ebintu by'omugenzi bwe bunaatuukira ennaku z'omwezi 3 mu mwezi ogwokutaano zijja kuba ziweddeko. Kitegeeza tolina lukusa luddukanya bintu ebyo nga gobolooza nti olulina. Okitegedde bulungi? Kale muganda nga ow'obulenzi naye muganda nga omusajja ow'obulenzi n'obuwala ng'oli eyo, tegeeza munno gwe kikwatako bw'aba alina ebintu byasikira asobole okuba nga agenda abikyuse ng'obudde bukyali. Omanyi mwerabira nnyo ne mugaana okutegeera ebintu bino. Mbitegedde bulungi nnyo. Ekyenjawulo kye nnina kusobera ebintu bino mu Luzungu naye mbikuddiza mu Luganda lw'otegeera, bw'ogaana okutegeera tebinkwatako. Alright, katugende ekkalala. Mu nkola ya Museveni ey'okutiitiira nga gwe basibye pampa, njagala wano buli muntu yenna nga sinnakuwa information gye ngenda kukuwa onzire mu comment section. Mu Uganda internet tugifuna tutya? Tufuna tutya internet? Tufuna tutya internet mu Uganda? Procedure ziri bbiri. Internet yasooka obeera n'essimu eyo mu ngalo y'obuyonjo n'ogula layini ng'eri registered n'otandika okugula GBs oba MBs no accessinga internet, si bwe kiri? Here. Process eyokusatu ogenda no applying okufuna wifi mu Uganda, si bwe kiri? Nti ye. Mu nsi yonna omuntu okufuna internet process zifaanagana, tezaawukana. Naye ekyenjawulo ekiri ku internet ya wifi, ogendayo ggwe ng'omuntu nobaako foomu z'ojjuza ne bakuleetera internet ewaka ne bagikuteerawo, si bwe kiri? Ye. Museveni ng'ayita mu bitongole bye ebyokwerinda agezezzaako okuteeka kamera wonna mu Uganda, mu Buganda, kale mu bibugabuga obutonotono, Kampala, mu Mukono, Wakiso, tekimmalidde. Kati yagenze e Busoga ne mu Uganda yonna agenda kikola. Bagenda basiba gadget ezeefaananyirizaako wifi nga bazisiba ku nju z'abantu mbu bagaba internet, bagaba wifi, naye zino spy gadgets si wifi. Wali bakuterawo akapande kampuni eno simanyi, naye nga namba eriko kuno eraga nti ya Airtel mbwegaba wifi, bagiyita Airzone Network. Ali e Kampala waliwo wifi gye bayita Airzone Network nga ya Airtel, nga bajja buzi ne basiba gadget ya internet ewo wabweru. Kyemmanyi wifi ebeera munda, wifi ebeera personal era ebeera munda, so tebeera bweru wa kizimbe. Kati Yoseri Nyando Tibahabulwa iso eso semwayi ebintu bimukola ate muleke kulowooza nti Bannayuganda basiru nnyo. Bakyali bano bagenze mu Busoga, batandikidde mu Busoga eyo Bagenda basiba spy ne listening gadgets ku nyumba z'abano, babaga nti babaleetedde internet, babaleetedde wifi. Nga n'ennamba kuba bakubira ogenda ogifuna mbu ya bwereere. Bweti bwe bagiyita Air Zone Network, era kuliko akapande ka kaliko akapande ka wifi, naye nga zino listening and spy gadgets zebateeka ku bizimbe mu butawuni, mostly mu butawuni. Baagala kuliza mboozi bannansi boogera ki. Biibyo manyi ebyange byogera kate ng'omusezi agula nze nkuwerako n'obujulizi. Biibyo ogira bulungi nnyo. Waliwo internet gye basobola okusibira ebweru nga wifi bagikusibira ebweru, bagiyita Air Zone Network. Enamba yiyo mbu ya Airtel. Besookedde mu Busoga eri Mayuge, batambula bagaba wifi. Ogira bulungi nnyo. Ne zino spying and listening gadgets, okuspyinga ku bantu, bakikoze mu Mayuge, ekigenda tambula mu Uganda yonna. Ndowooza olaba sisitimu ya sell bihogo and educate bihogo, sell rugaju and educate rugaju. Ono aŋŋamba eri mu Kampala mwekiri. Kankuddizeeyo wano, oyinza ogwo omusajja ate byayogera tetubitegeera, ate atulaga bintu birala. Zino ennyumba si ya jjajja wange, olaba gye babuwanika. Bagaba zaabwe zino spy and listening gadgets zino. Wifi tebeera bwetyo. N'omusajja atidde nnyo. Bali Mayuge bagenda basiba tawuni ku tawuni. Babuuza nti wayi kikola kitya, mujja sasula akasente katono nnyo katubatere wifi nga bagenda. Kati mukitegedde bulungi nnyo. Saagala ogwo omusajja atuleetedde information talina bujulizi. Nze nkuwa obujulizi ne information nkikuterawo gwe kiri gy'oli. Ezo spying and listening gadgets zebateekawo bazitambuza kati. Awo ojja bulungi nnyo. Oziraba, oziraba bazitambuza. Obukesi bwe butuuse awo, obukesi obutuse. Kati mutegedde bulungi nnyo. Kati yoyo nno Yoseri omutuusiza okuba nga akola ebintu ebyo. Kati mu nkola eyo kanfundikira n'ebigambo bino. Bifo nga sinnafundikira, gwe wenna w'osanga ka gadget ako nga bakatadde ku kizimbe ekyo, totegana. Linda obudde buzibe nga teri akola, bakwata eddaala lyo kajjeeyo kakumeko omuliro, totegana. Kwata eddaala lyo kajjeeyo kakumeko omuliro, totegana. Those are spy gadgets, listening gadgets. Basobola okukateeka, kasobola okuconnectinga ku ssimu z'abantu zonna nga kawulira buli kimu kye mwogera n'okumonitoringa buli kimu kyonna. Eyo system batandise ogikola kati. Bangembo n'entebe gyebuli, no problem. Zonna spy gadgets ezo, si wifi. Kebere mu America tewali bitundu bagaba wifi ya bwereere. Mbwere mu paaka bagigabye. Kebere Bungereza tewali bitundu bateeka wifi yaabwe. Kale na wakawa tewali. So no mutege kati buno obubaka njagala bufundike nabwo. Bakomredi mwenna mbalamusizaako abaagala enkyukakyuka. Manyi abamuyita mu buzibu, bakomredi baffe abakutte, batulugunyiziddwa, muli bantu mumenyekamu emitima. Naye njagala kukubuulira nti enywera y'erima. Museveni afugidde emyaka 4 ng'alina bakazannyiikirizi babadde nabo mu byobufuzi ebbanga lyonna, era mubadde mubalaba. Mmwe mujje Museveni muteeka ku ngulu n'abalaga nti ategedde opposition entuufu weeri. Buli ali awo njagala kukugumya ensolo ku kizigo kweri. Teweetya, totya, toggwa maanyi. Tuli mu lugendo olimu obuwonvu n'obugga. Teri mulalwa akuba oba teri muntu asobola kukwata nkonyogo oba jjinja ddikuba ku muti kutali muyembe. Tekiriyo. Ebikolobero byonna Museveni by'akola akimanyi nti alwanyisa ekibiina n'omukulembeze amuzoganyiza for the first time mu bulamu bwe. Agenda kuwamba, agenda kutta, agenda kutulugunya. Ekyo mukiteeke mu bwongo. Njagala mukiteeke mu bwongo. Museveni agenda tuwamba, agenda tutulugunya, agenda tutta, kubanga mmwe opposition esoose mu Uganda. Lwaki? Mirundi emeka gy'owulidde bukyanga tuva mu kalulu ka 2006 okutuuka olwo nga Museveni akutte n'awamba n'atta bannayuganda ng'omulundi guno gwakyagula taliyo. Kisookedde wano. Mulundi kigwolewuddeko nga bakyusa constitution ku speed, kisookedde ku mulundi gwa Kyagulanyi. Mulundi kigwowulidde nga baleese constitution egikyusa bateekemu amagye gafukwate abantu, kitandise ku gwa Kyagulanyi. Mulundi kigwowulidde nga bagamba n'etteeka eriwa etteeka eriwa ebibiina by'obufuzi ensimbi ezibiddukanya bagenda dikyusa nga kyabuwaze, either ekibiina kigende batekyagala tekinafuna nsimbi. Mulundi ki ogwaliro gwa Kyagulanyi. Muganda wange, okukwatibwa, okutulugunyizibwa, okuttibwa, eyo sayini ekulaga nti Museveni ali mu kutya. Njagala kusooka kutegeeza ekikwatisa okuba omusota oba ogutidde nga gwa bulabe. Do you copy that? Ekikwatisa omuggo oba ejjambiya oba ennyondo n'okuba omusota guba gwa bulabe gy'oli, y'ensonga lwaki ogukuba. Omukazi ali awo ekikweyambuza engoye n'odduka ng'ekisanyo kiro bakikuguddeko kikisi kutya. Kati Museveni ali mu kujjamu ng'okitegeeza atutidde. Ekikufuuyiza ebiku mu nnyumba kitegeeza ebiku bikuyonsa okooye, bikuswaza, olina fuuyira biku obitte. Tebakulya ssente nti Museveni kyakola takimanyi nti ali mu kutya. Mumufuukidde ekyambika, tafunaako ku challenge gy'afunye. Museveni taconcentratinga ku munafu, aconcentratinga ku w'amaanyi. Y'ensonga lwaki atulugunya NUP. Singa mubadde temuli threat gy'ali, yandibadde tabakwatako, kubanga alina buli kimu ekyetaagisa okumanya information gy'ayagala akirina. Ne bwe batalina access ku information, alina kukwata, kutta, kutulugunya, kubanga baaliko abamanyi nti b'amaanyi. Wano waliwo omukazi alaba ekisaanyi n'atajjaamu ngoye. Asobola ozijjamu zonna n'akomuna n'akajjamu ng'adduka kubanga kisaanyi, oba alabye ekiyenje. Wate wali muntu atadduka musota. Kati mufuuse musota, mufuuse biyenje, mufuuse bisaanyi, mufuuse biku. Y'ensonga lwaki abataddeko amaanyi. So gwali ng'oweddemu amaanyi totya, kubanga omusajja mufuukidde ekiku, mufuukidde ekiyenje, mufuukidde omusota. Y'ensonga lwaki akwata n'atta n'atulugunya. Yabikola ku DP, yabikola ku FDC, yabikola ku Jema, yabikola ku ani, abikoze ku NUP. Museveni doesn't waste his time on weak people. He doesn't. Museveni doesn't have time for weak people. He concentrates on people who think that they are threat to him and to his seat. So when you become a threat, he has to react. Hope you get the answer and the solution right now. So togwamu maanyi, musimba batukutte batutta. Ekyo kyalina okukola kubanga ali mu kutya. Museveni tamalya budde ku banafu, no. Museveni yalotte budimbwa budde amale ku lukyamuzi, amalire ku FDC, amalire ku DP. Kubanga yabateeka mu iPod. NUP yagendako mu iPod. Kyagulanyi yasizanyeko Museveni. Bukyanga amwesimbako. Va ku birebe kade nga tannajja mu politics, ngaze mu politics. Yali amusinkanyeko. Bameka basinkanye Museveni. Kitegeeza temumanyi kye mulina, n'amaanyi gammwe temugamanyi. The moment omuntu akuteeka ku pressure, manya nti omutuddeko. Era omusuza teyeebase, omusula ku mutwe nga nviiri. Kati muwozi mwe munywesa omwenge. Kyagulanyi ssebo gw'onywesa omuvubuka omwenge, tewali mulala. Buli lwalowooza, I would have been like Bobby, but I'm here drinking, what can I do? So now I should kill Bobby, then I get for I get fame. Lwaki? Kankunnyonnyole. Museveni mu baana be yazadde, abaana balina abaana nga 120. Lwaki temuli mwana ategeera? Era naye agamba singa mbadde nnyo omwana ategeera nga Kyagulanyi. Ne Muhoozi byakola agamba, why is it that Robert Kyagulanyi Ssentamu from nowhere he had become famous and popular across the world? The four general here just drinking and teething around. Okitegeera bulungi nnyo. Muhoozi, a full general, he is not known worldwide. Era amanyikiddwa nga alumba Kyagulanyi kutta. Naye yali yaddagadda baleko nga Kyagulanyi. Era tukona, but who is Kabubi? Kyagulanyi ssebo nkuwuloopera gw'otamiizizza omusajja oyo era gw'omusuza ku butaaki. Tewali kirala. Sooka oddeyo emyaka egiri nga tonnajja. Omwenge eri agunywa bw'atyo. Buli omu kwata obwongo buli vansinga emyaka 6 emabega. Muhoozi yanywa bw'atyo omwenge. Reverse your minds 6 years back. Was Muhoozi drunkard to this extent? Wasn't. Why is he drunk right now? Or why is he that is drunkard at this level? Sebo Mr. President, omusajja gw'omunywesa omwenge tewali kirala. Ova ku muntu yagenda busima yagenze Sandhurst kusoma na dropping out. N'agenda Egypt na dropping out. Azza ayise mu local defense afuuse general naye era tabamumanyi teri amusobola mu respectinga. Wali omulabeko wanga bamu respectinga. Kati alinamu n'ennugu apart from nti oli politician oli munene alinamu n'ennugu eri. The same to applies to Baramu. Mugatte ebintu bibiri. Baramu is serving the dictator at the same time. Amanyi nakozesaako Kyagulanyi ono nga musasula ebivune kati ate musajja munene. Kati Baramu agatta ennugu nti omuntu ono yali abaddeko nga amusasula gy'amuyimbire ate kati musajja amanyikiddwa ensi yonna. Kiki ekiri awo? Logic ki eri awo? Mu butonde bw'Abafirika balina ennugu. Kino mu butonde bw'Afirika balina ennugu. So abantu bangi bagatta ennugu. Bagatta ennugu. Ne beerabira nti omuntu okublessingibwa from nowhere omuntu asobola okufuuka kyali n'akusinga gwe yali alowooza nti olina okubeera ekintu ekyo. Ng'oyagala okutegeera ekintu kino nkikunnyonnyola bulungi. Ddayo otunuulire buli katambi k'omuntu alumba President waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Yali amumanyi, baali basinkanyeeko on personal level. Buli amwogerera amafuuko yali asinkanyeeko Robert Kyagulanyi Ssentamu on personal level. Kati bw'alaba nga takyamulaba oba yasukkawo, oyo tasobola kumwogerera bulungi. Beside the political beliefs, ekyo nakyo mukitegeere bulungi nnyo. Kati omala okitegeera, tandika okusengejja ebigambo n'okutundira abantu embeera zaabwe n'enjogera zaabwe. Ndowooza mutandise okitegeera kye mbagamba, kuba ali mu comment section ndaba mutandise okitegeera. Mutandise okitegeera mu comment section. Abaddugavu naturally tulina ennugu, naye nze siriimu. Tulina ennugu. Kati Muhoozi agayi, I'm a full general, but nobody talks good about me. I'm nowhere to be seen on international level. I need to pay people to talk about me. But this man from nowhere now is taking the course of reading this country where I am. Eh? Kati alina ekizibu ekyo. Ye bw'afuuka general alowooza nti amaze. No. Kati kye kizibu ekyo awulira afa. Era ssebo President nkuloopera omusajja ono omwenge gwanywa agunywa ku lulwo si ku lulwe. Okulaga obujulizi buli tweet gy'akola mbeeramu ka Bobby. Tasobola kuwandiika ku darlings we. Talina message za love oba love yamuggwako. Tasobola kuwandiika ku kitaawe. Oba tasobola kuwandiika ku story ya nnyina Museveni gwe yatta. Tasobola kuwandiika ku magye. Lwaki awandiika ku Bobi? Kitegeeza nti omanyi bagamba nti Abaganda tugamba nti eyasuze obubi omulabira ku nkeera. Eyasuze obubi omulabira ku nkeera. Neyakusuze ku bwongo. Oba ebirowoozo gye bisula, ebigere gye bikeera. Kitegeeza buli kintu kyonna kati Muhoozi Kyagulanyi oli mu bwongo bwa Muhoozi ebitundu 95 ku buli 100. President oli mu bwongo bwa Muhoozi ebitundu 95 ku buli 100. Yensonga lwaki lwakola tweet ayogera ku Kyagulanyi. Gwe politician yekka ali mu Uganda. Mbuuza, gwe politician yekka ali mu Uganda? No. Why gwe? Lukwago ekibiina kye ennaku ntono nnyo bakiwandiisizza. Lwaki tebakyogera? Kana takyogerako. Bataddewo diversion za buli kika era zigaana okukola. Lwaki? Kubanga baconcentratinga ku ggwe. So Sister Rosa akugamba nti yasuze obubi omulabira ku nkeera. Omusajja omusula ku bwongo walagi gwe omunywesa bajjoli batambuze, omunywesa nayiro n'omunywesa kazire simu kazire eddagala habo. Omunywesa nayiro, omunywesa beero, omunywesa siminofu, n'omunywesa ne kasese, buli kimu kimunywesa najjo tusule tuyimirira waggulu bw'ati nga tulinga otw'ensumaaki. Muzeeyi tusuyigire kubanga omusula ku mutwe. Kati w'omusula ku mutwe olina kukolera ddala bimusoomooza bimuluma. Kati ate njagala kuyigiza akakodyo ka Mr. President. Ate era okamanyi era watandise dda okukakola ke kaluwa. Oyo Sirevozo, oyo Sirevozo is a fake general. Oyo general wa China Town, general wa China Town. Omanyi China Town ebeeramu ebintu mulimu original ne duplicate. Kati oyo general wa China Town tomumalirako budde. Omuntu gw'olina okumalirako obudde yeyo seri ne national matters. Ono fake general wa general ono general wa China Town tomumalirako obudde. One, anaazina takumba. Abaganda tugamba anaazina takumba. Oyo tomumalira mutulekere ali mu grade drop out wa Sandhurst, drop out we Egypt mu military training. Tomumalira budde. Gwe already wali mu music industry. Obadde successful, kitegeeza nti yo category wagivaamu. Oze mu politics, you are successful. Kiki kyabaddemu successful? As in kiki kyabaddemu kyayisemu ekituufu? Then you waste time on that, on that fake general, the Chinatown general. Tomalirako budde. Oyo Chinatown general mumutulekere eno. Oyina abaana ba foot soldier basoma bwa local defense naye muyayita bamulekere tomuddamu. Teri kintu kirumanga muntu kuleetera n'otamuddamu n'omulabulabe nga Mystic Call ate nga n'agikubyeko akubidde ku landline kiruma. Mr. President, teri kintu kirumanga muntu kumulabanga Mystic Call ya landline naye ng'essimu ogirabyeko n'otagiddamu n'ogirekaawo kimuluma. Kati daily drinking general, China Town general awulira obusungu kyova akola tweet after tweet nga tomuzeemu. That is the only medicine to defeat that boy. Oyo China Town general ekigenda akuba omuto wansi. The moment you don't reply him, n'omutulekere nffe tujja muhandlinga. The same applies to this Beijing speaker. Oyo ave Beijing omuchina omuyindi omuchina speaker. But level zo zakati za yoseriti bahabula banasigadde baffe batulekere tujja bahandlinga. Ompuya bulungi Mr. President, oyo tomuddamu. Anaaze natakumba. Yajja akola by'ayagala. Good enough nti walagi bw'onywa omwenge n'otamira bulungi nnyo guyinza okulowooleza nti full figure ye Miss Uganda. Kumbe otutte mmandwa na mugugu. Okitegeera? Abasajja kino munanjulira, muyingira mu bbala nga mutegeera bulungi. Olunywamu ccupa 2 3, omukazi gw'odanga, omukazi gw'olabadde ng'ekimenke ng'atandise okutandika okumwozolamu ng'anyirira. Kumbu walagi atandise okukyusa lenses akutunuzanga akulaga ekikazi kirungi mbu ekikata ogenda walagi agenda okuggwako enkeera nga wagenze na kimenke. Kati noono diddigi omunywesa walagi nanya walagi agenda okumala okutegeera bye wawandiise ng'obudde bugenzi yabiyeeyo dda takyabizza. Buuze mu Sinnomani banywanga omwenge ku Panther nalowooza nti bali mu ssama, kumbe bali mu ssama, kumbe walagi yamukubi agenda ozuuka nga ssaanya za ku makya zaabwe alina okudda ewaabwe e Kagoma, kumbe ssaawa nnya za ku makya zaafuluma adde e Kagoma. Babeera mu Panther nga bwemukubye nga budde bukyali kiro, agenda okwejjukiza nga ssaanya za ku makya ng'anoonya bode mutwe nga takyagiraba. Kati yeyo situation omusajja omu tomuwa budde, muleke. Nga nfundikira buli obubaka njala mbumpere mukulu Joel Ssenyonyi. Mukulu Joel Ssenyonyi, baganda baffe bonna abakola emirimu gy'okwogera ku social media kuno ssaako ne bannayuganda abaagala emirembe, bansabye nkusabe nti olunaku lwe banaleeta etteeka eryo didebatingako oba odiyisa mu paalamenti muleme kugendayo. Ate era bansabye n'ekirowoozo kino nti okitunulemu engeri okuwamba gye kufuuse okwoyo ekyeyonoonero. Mu kifuule kyakwekalakaasa muve mu paalamenti eyo, mulage ensi yonna nti temugenda kugenda mu maaso kuteesa ng'ate abantu abaagala enkyukakyuka naddala ba foot soldiers n'abasirikale abakuuma pulezidenti bawabibwa, mugibalekere, tekyalina mugaso. Bibirowoozo bansabye nkutuuseko bulungi Mr. President ne mukulu Joel Ssenyonyi. Bansabye muve mu paalamenti olunaku lwe bagenda okuyisa etteeka eryo n'amateeka amalala, kuba kati Mr. Joel baactivatinze omukyala owe Karamoja agenda awandika etteeka lya political amendment, political parties amendment bill, ero terina kyerutugasa. Ne basindika Demapuga naye musimanya ddeyo ayise etteeka lya political kanali ya UPDF tegalina kigatugasa. So bansabye nti mu withdrawinge muveeyo, ne munaabeera ababaka 10 bakkiriza okuvaayo, mutulage sign of appreciation and respect eri abalonzi ne request zaabwe nti abaana basusse okuwambibwa mu paalamenti kyemuna kyemugenda kuteesayo kigenda kukyusa ggwanga lino. Bansabye nkusabe nkutegeeze nti bwe batuuka etteeka lyo ddireeta nti bagenda kuyita wakulonda temugendayo, n'ababaka ne baba 10 nga obalidinze baveeyo. It is a sign of respect and appreciation okubalaga nti abantu bano mbawulirizaamu, kubanga parliament eri kiyo. The fact is olw'ensonga nti tukimanyi nti ogwo mulimu gwammwe, gwe mulimu gwemukola gwe mufunamu ssente, naye mufube okulaba abantu kye bategeeza, kubanga abantu bakama bo kye babasabye kiba kyekyo. N'olw'ensonga eyo saagala kubalwisa nnyo, obubaka bwe buli yantumye obubaka bwe mumutuusizza oba okusaba Joel Ssenyonyi ne Mr. President bayiteyo abantu bano baddeko ebbali, kubanga okuwamba kususse. Kyekyo bannange, bwe nsuka no video mba njonoona, Mukama bakumira takomera mpeera, twongere okwesabira, naye nga buli muntu yenna nkusaboddemu amaanyi, ebigenda mu maaso byonna tubimanyi bulungi nnyo, ne tusigale nga tuli baki, tuli bagumu. Oyo China Town General oba General from China Town Muhoozi Kainerugaba digital amalira budde. May God bless you. Mukama bakumire video ewedde mweraba.